Omwana ono ngaweze emyaka 15 Kenneth Kirunda ayitidde watonekere we lyalema okubuuka taata we Abdalla Ssebakaaki bw'amukakkanyeko n'amuligita emigoba nte ng'amulanga kwemakulira ku ssente za maama we omuto eziwera omutwalo gumu ogwa siringi. Asuubirizaamu omwana okuba omubbi mutino yamubyeko omutwalo gumu ate ng'agamba omwana alina gurupu nyingi z'atambula nazo takyawulira tabeera waka. Kati n'asalawo okumenya emiggo egy'emisaani eminene ng'akubisa omwana. Abatuuze ku kyalo Kisenyi mu disitulikiti y'e Busia be batemeza ku poliisi nga Ssebakaaki agalidde omwana mu nnyumba amukuba ng'akuba omusota. Olutuuse nsanze omwami agalidde omwana mu nju alikuba ne nkuba edinisa ne nkuba oluggi ne mugamba Saamu obusungu buleke. Poliisi oluvannyuma ekutte Ssebakaaki. We rushed there immediately and we managed to rescue the child. The father tried to run, but we managed to arrest him. Kirunda addusiddwa mu ddwaliro ng'aliko kikuba mukono. Era abasawo bakoze butaweera okumuzza engulu. Asooka mu kikulupu n'akwata n'akuba mbuze n'abubye omutwalo. Olumaze awo n'antwala mu nju n'amena emiggo 10 n'ankuba. This is very bad. This man, the law should work. Such people don't deserve to be in a community. They should actually stay in prison. Kyokka Ssebakaaki, tata wa Kirunda yewozezzaako nga bw'abadde akangavula omwana eyafuuka kiwagi nga n'okusoma yagaana. Okumukangavula leero mukangavudde lwa kusula mu nsiko ate nakuba nti yabye ssente ze nalekedde maama we nagaweera ez'okugula emmere